Mufti Sheikh Shaban Ramadan Obagi yatuukidde mu kitiibwa ku ddwayo omugenzi Abubakar Seeso olw'ebadde ku kyalo Kabigi Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi n'alinzibwa abasiraamu bangi. Wabula abadde ayingira mu kiddaala musajja wa Supreme Mufti Sheikh Zubairi Kayongo omu ne yeesabulula n'ava mu kiddaala n'atuula ku mabbali. Sheikh Uzai Kiruta nga yabadde disikazi w'e Masaka yasikidde omugenzi Haji Abubakar Seeso yali kitaawe. Kumukolo kuna nomu genshi kumustapa sirwada ayabiri zidu urumbi nga matuweli Muhammadi Jiyo Nyukamlali ya msikide Mufti ya sinzide kumukolo kuna natekeza haba siramu tibija kuwele kutusanga fumu dawabu nabi ungamia mubentu yu haba siramu Nye, ekindu, tuchifuma bukadi cheta aga kumanya wa aweta aga ukurongosa nisi constitution yona kuhanga chintu cha haba antuwe wajiteka u ate china haba sumula ukuchitereza haba akisao haba sumula ukuchirongosa siba antuwa abuiru Mubaji asikirizi ya mulwanyisa n'agamba nti kabogera okusuula enjuba ebigawo byabwe tebijja kubayisa mu kamuli bakwate enkasi ey'okulembera Kampala mukadde. N'olwekyo Omuganda nga bw'agambye omweyogereze tagira ki? Tusigala ffe tugenda mu maaso. Uganda Muslims Council. Juzi tebaapa Kibuli nga badduka baagala kujja Supreme Council naye tebaali baagala kuyita mu kamuli Uganda ekisoboka. Muddeyo tulonde. Singa abantu abo aboogera, singa bavaamu ekirungi ate kye tuyinza okwewuunya. Tiguli leero yayogedde bw'atavumye, ye muntu aga leero twewuunyizza. Tavumye, kubogenda okutandika okwogera, nga bamaze okutegeera nti kati agenda kugira ki? Kuvuma. Naye ekyo kati kikyewuunyisa, ebyo si bipya. Ate munoonyereze ku bantu abwe ensibuko yaabwe, history yaabwe, mujja kufuna ekituufu. Ebintu bitandikira wano, biva mabega. Mufti Mubaji rasibi abasiraamu obutagendera gwayiseewo olw'okusibwa abantu abali mu kakundi akatabuzitabuze abatalina wadde obuyinza bukyusa kintu kyonna mu ssemateeka w'obusiraamu. Amatugo gagenda kubuuzibwa ku byowuliranga naye temuwulirizanga bigambo ebyo byawolokosa mba bagena assembly bali ludda abaka mu Kampala abo abakagurupu ku gurupu ogwo tebasobola kukwata constitution ya Supreme Council ekyo mbakakasa njagala mutegeere ani omubbi sente ezo bazireeta batandise okubba ebintu byaffe ate ebweru gagamba nti bungi tumwagala kuba yatunda ebintu byaffe boba bitwala n'olwekyo beetegeke kubanga abamu tugenda kubasimba mu mbuga z'amateeka. Ye Sheikh Anas Ssimba alumbye Sheikh Nuhu Muzaatabatte n'amutegeeza nti alikawa musasula okuvuma abantu era olumaliriza ng'agenda yeekwatira omudiri gw'ensimbi. Oli omwami avuma abantu mwami Musaata ye ekizibu kimumanyi buli lwamala okuvuma kati mupese demand is on business. Amulabudde nti ye kaali muvuma n'amusinkana mu kkubo ajja kumulaba akamufaamu. Naye nze Muzaata okunvuma otelepotosinkana mu kkubo neyize mu lukalisitome nebera ajja. Haji Muhammad Katerega nga yesinti wa disitulikiti y'e Bukomansimbi asibibwa ab'okwegatta n'okuwangana ebitiibwa mu bulinzikiriza eggwanga bwe linaabamu emirembe. Senabuli abaagala ayina yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV.